kuwayo office kwa Director General wa UMD wa office Director General mpya oli abadde kano kaka bagenda na awandinze report ye ku Lieutenant Colonel Charles Oluka Director General wa ISO mpya namuwane instruments endala ez'omulimu ogwo kati tumukwasiza emirimu gye agenda kugitandika omulundi kaka akoze bulungi myaka gy'amaze kuva 2017 mu January tusa wamalidde yasanga waliwo ebizibu 2017 yali mbi nnyo nga waliwo okutta abantu okutema n'ebirala bingi naye wamalidde ofiisi eyo eggwanga libadde lulungi okusinga bwelyali n'olwekyo akoze omulimu omunene tusuubira n'ono omupya ajja kwongerako ku musingi ogwo tukole ebisingako.